mwe mukatonyeze mwenda famba mwenda munyatonyize mukaaga ne www.primeradio.ug twagala okwaniriza ku kusabbiiti eno naku z'omwezi nga 14 omwezi gwa 11 omwaka 2022 kusabbiiti eno tukwanirizaako nateera mu ngeri enjawulo mu kusinza kwa Prime Radio okuviira ddala mu byokuyiga ku makya kumalirako ddala olunaku lwonna nga tuli mu sabbiiti njagala kutegeeza nti mu kiseera kino tugenda mu byokuyiga byaffe bya lesoni tutundira ekyokuyiga ekyomusanvu njagala okwaniriza mukadde kiwanuka mu studios akadde kaffe tukakozesa obulungi leero obutagambika mukadde sebo ne bana abatulaba ku Facebook obeekwese basawo ne bannyabo abatulaba ku Facebook tubalamusizza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama yeebale atukuumye n'atuusa kaakano nga tuli balamu n'ekikulu atuwadde akaseera akalungi okwogera ku kigambo kye nga tukyogerako tuseeyo omwoyo tuteeketeeke emitima gyaffe tulindirire Mukama waffe. Nange so twebaza Mukama atukuumye okutuyisa mu wiiki era tumwebaza olwa lesoni gye tugenda okuyiga era nja kusaba omukadde atukulembere mu kusaba. Kitaffe ow'ekisa ekingi Mukama alwawo okusunguwala tukwebaza olw'obulungi bwo n'ekisa kyo kubanga kiba kijja buli lunaku tuzze mu maaso go okuyiga ekigambo kye ekitukuvu twebikkulire mwoyo omutukuvu atuyigirize ate ne bamalayika bo nabo babeere kumpi wano obuluŋŋama obuva gy'oli tubeereko nga tuyiga ekigambo kyo ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Lesoni egamba nti okusinza mu byenjigiriza. Okusinza mu byenjigiriza. Olunyiriri olw'okujjukira lwagambye nti muwe Mukama ekitiibwa ekigwanira erinnya lye. Muleete ekiweebwayo mujje mu maaso ge. Musinze Mukama mu bulungi obw'obutukuvu. Ebyo Mirembe 16:29. Okusinza mu byenjigiriza. Olunyiriri lw'okujjukira olwa lesoni eno oba kasooke bwe nti abafumba ebijjulo eby'omulembe basooka ne kapetayiza kasupu ne bamaliriza ne dessert keeke ice cream tetubimanyidde nnyo ewaffe naye n'obubalabubala lesoni senga ebadde miiro eno yandibadde dessert esembayo naye ffe gye twagala okusookeza ddala si kulwa nga wakati mu lesoni awo tufuna ekizibu ne tutamalaako bwe tufuna ekizibu lesoni tuba tugifunzizza yonna tusooke kulya keeke tusooke kulya keeke tulyoke tulya ekyeggulu. Basebo ne bannyabo lesoni egambye nti wa Mukama ekitiibwa ekimusaanira oba ekisaanira erinnya lye. Leeta ekirabo mu maaso ge. Sinza Mukama akimazeyo awo mu bulungi obw'obutukuvu. Twagala tusunsulemu katono lesoni yonna kumpi yeetooloolera ku lunyiriri luno. Njagala kubuuza mukadde n'essoza ekibuuzo. Okuwa Mukama ekitiibwa ekisaanira erinnya lye n'okusinza mu bulungi obw'obutukuvu kitundu ki ku muntu ekikola bino? Mutima. Katonda ekitiibwa tukimuweera wa? Katonda ekitiibwa tukimuweera mu mutima se omusumba. Tukimuweera mu mutima. Tumusinziza wa? Mu mutima. Ago ge mazima. Naye ebiri mu mutima bisibwa bitya mu nkola?
okusinza oba kuli mu mutima Mm. okuwa katonda ekitiibwa which is part of worship Mm. kubanga okuwa katonda ekitiibwa era kwe kusinza Yes, sir. biba biri mu mutima bisibwa bitya mu nkola bwe biva mu mutima Mm. ne bigguka mu bwongo obwongo ne buteekesa mu nkola emikono nagyo oba n'emibiri gyaffe nekireeta ekirabo byonna ne kireeta ekirabo byonna ne bitambulira wamu okusinza ne kulyoka kulaba omukisa ekitegeeza bannaffe abatuwuliriza n'abatulaba okusinziira ku lesoni gye twayize okusinza kulimu parts bbiri Mm. eziteekwa okukwatagana kufuuka okusinza kituufu okusinza bwe kuba kuva mu mutima ne kulyoka kulabikira mu bikolwa ku bibiri bino kiki ekizaala kinnaakyo oba kiki ekiwa kinnaakyo amakulu mu kusinza ku bibiri kyekiwa kinnaakyo amakulu kubanga wano agambye nti wa mukama ekitiibwa ekimusaanira Mm. mugambye nti ekyo tukikolera mu mutima Mm. bwe tumala okukikola bring an offering ku bibiri kiki ekifuula ekiwa kinnaakyo amakulu ekiwa kinnaakyo amakulu gwe mutima kubanga mukama waffe bwe tumuyingiza mu mutima gwaffe Mm. nze nadde ensoma lesson nakitunuulidde n'okusinziira ku bino nga tuyinza okuba n'okusinza tetusinzangako Oh. katonda ayingira munda mu mutima gwaffe nga twagala okumusinza byonna nga tetunnabikola nga nawe tuba tutudde butuuzi nga tuyimiridde bwe tuti nga tetuyimbye tetuwaddeyo kintu tusobola okubeera nga tusinza mukama ya yagala mukama katonda wo n'omutima gwo gwonna n'omutima gwo gwonna n'amagezi go gonna n'amaanyi go gonna gonna n'ebirowoozo byo byonna kaakati bw'omala okukola ekyo kakati tugende tuteeketeeka esabbiiti puroguramu ya sabbiiti ey'essomero lya sabbiiti Mm. tuleke tukole ne divine service tusookere ku divine service gye tumanyi obulungi divine service tusookera ku ki luyimba lwa ttendo oluyimba lw'ettendo bwe luggwako ne tusaba dokusoloje Eh, dokusoloje bweggwako omulanzi n'alanga oluyimba bwe tulumala tuyinza okukola ebibiri bw'amala okulanga oluyimba n'asalooza ekirabo ow'ekirabo najja Mm. ne tukisabira Mm. ne tukimala sitole y'abaana neggwa oluyimba olw'enjawulo ne luggwa abamu ekyawandiikibwa bakireetera awo Mm. ebyo byonna kusinza kusinza tukuyita kusinza ffe era kwe kusinza Yes. era bwe bigenda obulungi Mm. okusinza kwagenze kiki kwagenze bulungi batuufu mu ngeri emu oba endala naye nsobola okukola ebyo byonna byonna naye nga sisinzizza butereevu kituufu nnyo lesoni eno yakyogeddeko Eh, tibanteekamu ekitiibwa kyaki kyakumimwa eri mu makko nga bayigiriza amateeka g'abantu ng'ebyokukwata ekyo kitwagadde okutandika nakyo n'obulombolombo obw'abakadde si kyakabi kyakabi okuvaayo nga ogamba nti okusinza kwagenze bulungi oli bwakubuuza nti akayimba wakawulidde akayimba kabadde first class essaala omusajja gye yasimbudde owa samoni byonna bisobola okugenda obulungi nga tewabadde kusinza mu mutima gwo ese bisobola okugenda nsobola ntya okuyimba oluyimba olwa special item nga sisinzizza ate nga oluyimba lwakusinza nsobola ntya nga weewuliriza ng'oluyimbidde abalala. naawe wennyini osobola okweyimbira era bwe tuvaamu nembuuza oluyimba lwagenze lugenze lutya oluyimba lugenze lutya bulungi. Bigenze bulungi. omanyi kagundi mbadde sikeesiga bulungi naye kamayike kannawulidde nga akatajjagi Practice emala, Mm. aguddeko bigwe. mubadde muluyimbiraani
congregation. mumubuuzi era yensonga lwaki gye mubuuza singa lwabadde luyimbirwa bwanakuubwa. Kakati enyanjula esooka, enyanjula eyo ye conclusion ya lesson eno, bira bwe tunaba tuwunzika gye tujja okuwunzikirako. Era sse omusumba n'akalala akatono ennyo mu kusinza kwe tutera okusinza twekanga bwekanzi nga samoni ze tuyize omubuulizi zaleese ku lunaku lwe tuzze mu kkanisa weekanga ng'oli tazze mu kugijjukira era bw'oddamu okugimubuuza ku sabbiiti omusajja yabuulidde ku kintu byabadde bikulu bikulu okuttemu kinti byonna byonna okutwalira awamu byabadde bikulu naye ku Saalongo yabisubiddwa byabadde bibi nnyo. Kakati ekikulu kyetwalabye mu lesoni nti mu butonde bwaffe Katonda bwe yali atutonda yatuteekamu ekintu kusinza kitundu ku buzaale bwaffe, ne bwe twagwa mu kibi okusinza kwasigala ku kyali kitundu ku buzaale bwaffe. Naye ekibi kyali tekinnajja, Katonda twamusinzanga openly nga bamulabako maaso na maaso, bamuwulira n'amatu ge n'emimwa gye bagiraba nga boogera naye. Ekibi bwe kyajja face to face nevaawo, obutonde bwonna ne bwonooneka ekibi n'okufa n'okusinza kwako ne kugenderako. Ennaku zino nnaku ezaffe ez'ekibi era okusinza tukyayagala, anti kiri kyatonderwa munda muffe. Tusomere akanjula ako akatundu ako akanjula akasembayo today, of course today. Olwaleero yadde ng'obwetaavu obuzaalo bw'okusinza bukyatulimu era ng'ekintu ekirala kyonna mu nsi eno bwe kiri nabwo bunyooleddwa era ne bwonoonebwa ekibi. Ekitegeeza nti mu bintu ebirala byonna ffe ng'ebitonde ebisinza tuyinza okufundikira nga tusinzizza ebintu ebikyamu, oba oluusi n'okufundikira nga tetusinzizza Mukama mu ngeri gy'alina okusinzibwamu. Kaakati bwe twatuuse ku Sande bwayongedde okukakasa nti buli omu alina kyasinza. Kituufu. Buli omu ku ffe kubanga kyakola ki? Kyatutonderwamu. Y'ensonga lwaki bwe tusoma mu byafaayo baatulaze mu lesoni ku Sande nti mu Misiri baasinzanga Abafalaawo, baasinzanga bakatonda ab'emitwe emingi, ebikere, ensowera, omwezi, emmunyeenya, abo Bamisiri. Ffe tusinza ki? Tusinza Katonda n'ebirala. Ne waffe basinza biki? Basinze amayinja, emiti, ennyanja. Oyogedde ku miti n'onzijukiza. Bw'oba ogenda ewaffe ng'oyitidde Kakiri, bw'oyita e Kakiri n'oyita mu katawuni bakayita katawuni nkeerabidde, ng'oyolekedde Masuuliita waliwo omuti oba mukookowe oba mutuba munene guli ku kkubo naye guliko ebintu biringa mabeere 2. Naye ssebo baasimbawo empaanyi, basimbako ekisaakaate, bagusiba akaleega ng'ak'omuntu amabeere gali akazungu kaleega bakozesa ngoye suuka ne basiba bulungi. Naye osanga ekiri awo muti gwe baatemye bagulangiridde ku leediyo ebukunji eyo badde bagusinza naye owa mashini yaguze ettaka teyagutegedde balajjana olulajjana baddawo nga balajjana. Okusinza amakulu gaako kikulu nnyo mu lesoni yaffe
kyenalabye ekigenda okutuyambako kyabadde mu kwanjula awo akatundu ako bwobadde osoma bwoba osomera akatundu ako tudde. Olwaleero abantu abasinga obungi beeraba nga babbeyi nnyo, tebayinza kuvuunamira mu maaso ga bibumbe ng'oggyeko ekifaananyi kya Maliyamu. So nga kino tekitegeeza nti abantu bano balimu eddiini mulimu abalimu eddiini n'ebeeteriimu, mbu tebalinaayo kintu kye basinza. Basinza ensimbi, obuyinza, tusooke tubanyonyolemu katono nti agambye nti ku mulembe guno gwaffe guli sophisticated okugenda okugamba eri omuntu atasobola kutunulya mukookowe gwaffe nga takkiriza Katonda, tasinza Katonda, naye nga n'ebyo ebyemiti aseka busesi abantu abasekereza ye n'omubuuza gw'osinza akize sirina akyogeza butamanya kubanga naye alina kyasinza. Era bye bino byayonyonyodde. Ensimbi oyinza ozogerako. Bw'oyagala ensimbi okusinga Katonda oba ozisinzizza. Obuyinza, amaanyi, ebikolwa by'okwegatta, bo bennyini, abayimbi bannakinku, babasinza, abazannyi b'emizannyo, bannabyabufuzi n'ebirala bingi. N'alooka annyonnyola kw'omanyira nti osinza kintu gundi. Omanyira ku ki nti kino ekintu ye Katonda wo gw'osinza, yakinnyonnyodde awo. Ekintu kyonna kye tusinga okwagala, kye tusinga okussaako ennyo ebirowoozo, kyonna kye tutambulizaako obulamu, ekyo kye tusinza. Whatever we love the most kiyinza obutaba Katonda oba omu ggulu, naye oba kyoyagala okusinga ebirala kyossaako ennyo essira oba omwoyo. Ono yagambye noga nti whatever we live for, ekikubeezaawo ekibeezaawo obulamu bwo, ekyo kyosinza. Abadde amaliza n'agamba ng'omuwandiisi omukafiiri David Foster Wallace bwe yalabula, singa osinza ekintu ekikyamu kijja kukulya ng'olaba. Nali mpuliddeyo abantu abaagala akapiira ttiimu ye ne bagikuba n'azirika n'afa, just like that. Wane gundi yagwa mu mmotoka, yawakana ludda lw'embikko awo, mupiira nga gumukutte n'agwa. Bwe yafuluma bw'ati nga ttiimu ye bagikubye, yeesuulamu bwesuuzi mu mmotoka n'agenda. Kale kaakati okusinza kintu kikulu nnyo. Kaakati abo be twogeddeko abamu bannaddiini, abamu si baki, si bannaddiini. Naye mu lesoni yaffe mu section eya commentary nayagadde nnyo ennyanjula yaayo. Yagambye nti bw'ova kuba lino ojja kufa Abakristaayo, ffenna abakkiririza mu Kristo, ab'amadiini ag'enjawulo, Seventh Day, Baprotestante, Bakatuliki, Baprotestante, Balokole, Bahayi, baani, Abasiraamu tebakkiririza mu Kristo. Naye kyetwandiise Christendom, ffe abakkiririza mu ki? Waliwo ekintu ffenna kye tukkiririzaamu, ekintu ekyani asaanidde okusinzibwa. Ffenna tugamba nti ani? Yesu. Katonda asaanidde okukola ki? Okusinzibwa. Should be worshipped. Ekyo ffenna ng'Abakristaayo. Naye obumu we bukoma, netandika okwawukana mu kusinza kwaffe. okwawukana. Kituufu. Buli omu alina kyayita okusinza Katonda. Buli omu alina okusinza okukwe. Awo mbabuulize akabuuzo mukadde mu bulungi, kagamba nti naye ku bonna ani asinga okusinza obulungi?
oba obutuufu. ku madiini gonna agaliwo gomenye ani asinga okusinza obutuufu? Omuntu yenna asinziza mu mutima. Nga mukyepenye. Ate tukyepenye tutyesebo. Asinza mu mutima, asinza mu mwoyo n'amazima. Oyo. Temuli ba advent balungi. Naye buli asinza gy'asinziza amanyi yasinza obutuufu. Kituufu. Si weewaawo. Omanyi otya nti ky'osinza kituufu? Omanyi otya nti ky'osinza kituufu? N'omanya nti nze sisinzanga bali, nze nsinza obutuufu. Okusinza kuno kulimu extremes bbiri ezalagiddwa mu lesoni zaffe. Ozirabye? Extreme emu yagambye nti olw'okubanga mu ddiini zaffe muno tulina buli omu alowooza nti eyeeyo enki yentuufu. Waliwo endowooza egamba nti waliwo n'okusinza okutuufu kwa mulundi gumu gwokka. Mwali mukisuubira okubeerawo ekyo. Weekiri nti single uniform way to worship God that encompasses every minute detail. Nti wateekwa okubeerawo okusinza okutuufu kumu. Naye mujjukire tulina culture za njawulo, embeera za njawulo, ebifo omusinzizo bya njawulo, n'abantu abasinza bennyini balina personality eyinza okuleeta enjawulo kana mu kusinza. Kaakati ekyo kituufu okugamba nti okusinza okutuufu kuteekwa kubeera kumu? Ekituufu nnyo kubanga asinzibwa ali omu. Opima otya nti kuno kwe kutuufu? Tusoose ne twogera ne mu details zonna. Tusoose ne tuleeta ne tugamba nti okusinza kuvaawa. Ne tukisuzuula nti okusinza tekuva wantu walala, kuva mu mutima. N'obuuza nti mu mutima bwe muba nga mumuva okusinza musinzaani? Ne tugamba tusinza Katonda. Ate Katonda gwe tusinza agambye nti yagalanga Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'obulamu bwo bwonna n'amaanyi go gonna. N'olw'ensonga eyo omuntu asinza mu butuufu ateekwa okuba nga ayagala Mukama Katonda we n'omutima gwe gwonna n'obulamu bwe bwonna. Webale nnyo. Ekibi kiri kimu nti omutima mulimba okusinga ebirala byonna. Era bwe yakaleese wano wekali. Yakaleese. Ku Friday. Ensobi endala gye tukola, extreme endala gye tuyinza okutuukako ye extreme egamba nti buli ali gy'ali bw'asaba ne sincerity Katonda amusiima, Katonda amukkiriza kubanga Katonda munene nnyo, mugazi nnyo. Buli muntu bw'asinza mu nsinza ye kasita asinza Katonda. Ze extremes bbiri. Emu erowooza nti okusinza okw'amazima kuteekwa kubeera kutya? Kumu. Endala egamba nti buli muntu yenna waddembe okusinza nga bw'ayagala. Njagala nnyo kano nkasome. The preference and that God will exhaustively accept all forms of worship. The question we must ask is, what does the Bible tell us about acceptable forms of worship? How do we even know that God has preferences in regard to worship? Tumanya tutya ensinza entuufu bwe yandibadde? Tumanya tutya n'okumanya nti Katonda waliwo okusinza kw'asiima ne kw'atasiima? Akati ekirungi kiri kimu nti Katonda kennyini atwebuulirira. Ekitundu ekisigaddeyo mu lesson we tugenda okulaba. Tutunulire Katonda okusinza kw'ayagala. Tusooke na kumanya akwetaaga Yakwetaaga okusinza. Tuddayo mu lubereberye essuula mu Kuva essuula 2. Kuva essuula 2 mu mateeka 10
emirundi Katonda yateekamu amateeka 3 agakwata ku kusinza mu mateeka gonna 10 kuva essuula 1 essuula 2 olunya olusooka okutuuka ku lwokusatu. Katonda n'ayogera ebigambo bino byonna ng'ayogera nti nze Mukama Katonda wo yakujja mu nsi ey'e Misiri mu nnyumba ey'obuddu. Tobanga na bakatonda balala wendi. Erisookera ddala. Lwaki Katonda tasaana kugattako kirala? N'ensonga emu agitaddemu omwo. Lwaki tagattwako kirala? Sozi. Wabujja. Eyo si nsonga kwegamba awo bw'okoma awo oba omufaananyiza nga kakembo. Wano bw'abadde abaliriza agambye nti nze Katonda eyakujja mu nsi ey'e Misiri. Nze Katonda eyakujja mu nsi ey'e Misiri. Emu ku qualification esaana obutamugattako kirala ye mulokozi ye. Ka tewaaliwo asobola kujja Isirayiri Misiri mu ngeri gye yakikola okujjako ye ka tobanga na bakatonda balala wendi. N'olwekyo tekikkirizibwa kusinza kintu kirala waali. Etteeka eryokubiri, teweekoleranga kifaananyi kyole newankubadde ekifaananyi ekyekintu kyonna kyonna ekiri waggulu mu ggulu newankubadde ekiri wansi ku ttaka newankubadde ekiri mu mazzi agali wansi w'ettaka. Tobivuunamiranga ebyo so tobiweerezanga kubanga nze Mukama Katonda wo ndi Katonda wa buggya abiwalana ku baana ebibi by'abajjajja baabwe okutuusa ku mirembe egy'okuba nakasatwe n'egy'okuba nakana egy'abantu abankyawa. Era addiramu abantu nga 10,000 abanjagala abakwata amateeka gange. Weewuunye etteeka eryasoose ku bwayo lyandibadde limala n'okuzingira mu lino. Tobanga na bakatonda balala wenkola wendi. Naye Katonda atumanyi. Tetutegeera mangu. N'okuwozaawoza n'okupalapalanya n'ayongerako eryokubiri, teweekoleranga kifaananyi kyole. Etteeka eryo lyanjawulo naye liggumiza liruwa erisooka. Tobivuunamiranga ebyo so tobikola ki? So tobiweerezanga. Mu Bayibuli endala agamba so tobisinzanga. Kubanga Mukama Katonda wo Katonda wa buggya. Kaakati ku mulembe gwaffe guno tubisinza. Butereevu. Nagenda Isirayiri buli kifo ekikulu awagambirwa nti wano Yesu we baamuzaalira, wano Yesu we baamukomererera, buli awali kagundi we balowooza nti wekyali. Abaatusookayo baazimbayo dda ebijjukizo. Ne waliwo we twatuukanga waliwo kereziya gye baazimba naye ng'erimu ekifaananyi oba kya Yesu oba kya Mariya neerabidde naye nga baakizimba mu kikomo bronze nga kirabika bulungi nnyo. Kinene bwe kiti kiwanvu nyinyi bwati naye abaagenda twali gurupu nnene buli madiini buli ki mubeera bangi naye ng'eriyo mu bannaffe abakituukangako amangu ago n'agwa wansi n'afukamira ogenda okulaba ng'akikomba. Ng'akomba akagere akomba ki? Bakomba kigere wano wali ekigere ekisajja naye nga bakisirizizza kyagala kukutukako. Tebalwala kansa abo bamala ganuuna ebintu bye batategeera. Bw'okomba ekitukuvu tofuna buzibu ndowooza. It was very funny. Naye nga Mukama Katonda ebyokusinza yabirimitinga. Bwe kuba kusinza Katonda afeeka gwe tusinza agenda kutuwa n'ensonga ey'okubiri mu tteeka eryokusatu eryokuna. Eryokusatu ndibuuke olw'obudde. Jjukira olunaku olwa Ssabbiiti okulutukuzanga ennaku 6 okolanga emirimu gyo gyonna. Naye olunaku olw'omusanvu ye Ssabbiiti eri Mukama Katonda wo. Olunaku olwo tolukolerangako mirimu gyo gyonna. So sinawekka newankubadde omwana wo omulenzi newankubadde muwala wo newankubadde omuddu wo newankubadde omuzaana wo newankubadde ebisolo byo newankubadde munnaggwanga ali omumwo kubanga mu nnaku 6 Mukama mwe yakolera eggulu n'ensi ennyanja n'ebintu byonna ebirimu
n'awummulira ku lunaku olw'omusanvu. Mukama kyeyava aluwa omukisa olunaku olwa Ssabbiiti n'alutukuza. Mukama Katonda okusinza akuwadde n'olunaku agenda akukugira namba wano Katonda yekka yasinzibwa kwa ye mulokozi yekka. Mulino agamba nsonga ki lwaki yateeka okusinzibwa yekka? Ye yakola eggulu n'ensi n'ennyanja n'ensolo ez'amazzi ne byonna ebikola ki? n'ebiri. Bw'ozuulangayo omulala eyabikola sinza oyo bwe bateri tosinza mulala yenna. Okusinza ne kibeera kikulu nnyo, akyetaaga. Esebo Tugendeko mu Kubikkulu essuula 14 tulabe olunya olw'omukaaga okutuusa ku 10. Akyetaaga, akiragira, akinstructinga. Ne ndaba malayika omulala ng'abuuka mu bbanga ery'eggulu ng'alina enjiri ey'emirembe n'emirembe okubuulira abatuula ku nsi na buli ggwanga n'ekika n'olulimi n'abantu, ng'ayogera n'eddoboozi ddene nti mutye Katonda muwe ekitiibwa kubanga ekiseera eky'omusango gwe kituuse. Mumusinze eyakola eggulu n'ensi n'ennyanja n'ensulo ez'amazzi. Mumusinze kiddayo ne mu lubereberye mu kuva gye twavudde. Mumusinze yakola eggulu naki yatutondera kusinza, akyetaaga, atandise okugenda ng'afunza. Olunaku olw'okusinza we luli lukuba kusinza okwa corporate okwawamu, asinzibwa naye tumutegedde, n'ensonga ezimusinzisa nazo tuzitegedde. Tumusinza kubanga ye mulokozi, tumusinza kubanga Katonda mutonzi. Kakati okusinza kiri optional. Ayagadde yasinza, bwe mba saagadde nyinza obutasinza. Nedda tekiri optional. Teeka kiragiro. Ate ne gye twasoose twalabye nti n'okuteekebwa kyateekebwamu bulamu bwaffe. Bwe twali tusoma lesoni eno twatunula ne twebuuza nti Katonda yagenderera ki okuteeka okusinza mu mitima gy'abantu? Kye twazudde kiyinza obutaba nga kyekyenkomeredde, naye twazudde nti kubanga Katonda yali atonze omuntu nga mukwano gwe era nga n'ekigendererwa kumusinza. Kakati ow'omukwano kyova olaba nga naye yavangayo n'ajja mu lusuku Adeni atuule ne Adamu ne Kaawa, kiregerekeka babeeraawo. Kakati sitaani abeera mukyamu naye bw'aba ayagala okumusinza Katonda ndibeeranga ngifaanana ye. Buli ajja mutukuvu njagala nange bajje bagende mutukuvu. Olwo njawulo ebeera ki? Enjawulo eriwo nti ye ate bamutonda butonzi, ate bwe bamutonda naye ne bamutonderamu elementi yeemu ng'eri mu bitonde. Kubanga era Katonda yatonda Lusifa nga tamutonze nga Setaani naye ng'amwagala mu kigambo kimu era kusinzaani Katonda. Naye okusinza okwa Katonda yatukondera mukwano, ate ng'omukwano guno ye yasooka okuguwa. Okusinza ye responsi yaffe, kwe kwanukula kwaffe mu mukwano guli gwe yatuteekako. Naye ebyomukwano gwo gambye babiteekako etteeka nti njagala nsinza. Tewaliwo tteeka liragira kusinza butereevu, naye olw'okubanga okusinza response eraga nti osiima Katonda byakola ne byeyakola, kiteekwa buteekwa okubeerawo eri omuntu ayagala Katonda. Nsumba waliwo message eno sijja nagirinza nayebaza olw'obuweereza n'agamba nti ku nsinza entuufu ndowooza nti Katonda ye nannyini standard y'okusinza. Kiyinza okuba ekizibu omusinza okwewa obubonero
okusinza si kikolwa, okusinza mpisa. Ndowooza nti buli atambulira mu mpisa za Katonda aba amusinza mu mazima. N'aleeta Balumi 12 olusooka n'olwokubiri. Mukadde Mangeni Jambogo. Yeebale nnyo. Yeebalege ddala. Kakati nze njala kumodifyinga mu katono nti okusinza mpisa. Talina kigambo kyandisinze bulungi awo. Naye Mangeni, it's a state of mind. Okusinza is a state of mind. Oyinza okugiyita empisa. Kuva mu mutima. Kyekyo kyennyini. Tolina na bwe bubonero. Kubanga kiva muli. Kubanga gwandikuwadde obubonero. Kubanga bw'otandika okuŋŋamba nti nze nkwagala nnyo okusinga ggwe. Oba obyonoonye. Okwagala kweraga bwerazi kujja buziwe kutyo and so forth. Kakati okumanya kyakabi kulina bwe kutuuka okusinza, okumanya kwa mu mutima n'okwagala kulina bwe kutuuka ne kufuuka deadly. Twakulabye wayitaganye nti nendaba malayika ng'abuuka mu ggulu ng'alina enjiri y'emirembe n'emirembe. Malayika oyo agambye nti Mukama musinze Katonda mumuwe ekitiibwa. Nga wayise emyaka 26 before that abaana ba Katonda bafuna tesiti gye twagala okusomako mu Daniel 3 olusooka okutuusa ku lw'omusanvu. Katonda ayinza obutattukaka kusinza kubanga kiri mu mutima ate takaka, naye sitaani ye ayinza okutukaka. Kituufu, sitaani akaka. Yakaka. Yensonga lwaki bw'aba ayagala okumusinza. Nze saagala kumusinza kuba saagala byakifuba. Golooza toyinza kukaka ggwe naawe ne bakusinza bw'oba oyagadde. Kubanga kyekindisqualifyinga. Okusinza buli kufuuka kwa kukaka. Kuba tekukyakola makulu. Kwa kifuba kuba tekukyakola makulu. Soma Daniel 3. Okusinza bwe kuba bwe kufuuka okw'okukaka. Kuba tekukyakola makulu. Betukeera okuzuukusa. Muzuukuke. Bayo. Nekasooka kayimirira bwe tugenda kusinza gwe ng'oyimiridde. Kasumagira bwe kateguka. Ne mumalako n'olyoka ogamba nti kasinziza. Okwo kuba kuyigiriza. Waliwo enjawulo y'okusinza n'okuyigiriza. Era omwana ono bw'onoomuyigiriza bw'oti agambye timuyigirizenga abaana abato. Ebibagwanidde. Ne baliba nga bakaddiye tebagenda bikola ki? Kati mu kuyigiriza okwo mwe mujja okuva ekisingako okuba ekiki? Ekirungi nze bwe ndowooza. Tulabye nnyo n'obudde obwa lesoni obutono. Naye omusomesa Robert Johnson yatusomesanga Old Testament gundi eyo. Omusajja yatugamba naye mumbuulire sabbiiti eno teyafuukanga bbowa. Sabbiiti eno eya buli wiiki. Sabbiiti eno tefuuka bbowa. Tefuuka nti byababowanga n'emmere obumere yababbowa. N'atuwa principle. N'agamba nti bwe bbowa eriyo ababikowa ne babikola ki? Bafiirwa ki? Mukwano. Ate tegubaddeewo webikuboyeranga mukwano gwe guliwo. Tegubaddeewo. N'atugamba nti ne bwe bikubowa n'atuwa principle. N'agamba nti you keep on carry on okutuusa power lweridda. N'atubuuza mu kibiina omwo nti bameka n'abafumbo. Ne tuwanika. N'atubuuza nti obufumbo bulinayo butuuka ne bufuuka bbowa. Ngamba nti ye. Ate muddamu nnyo. Mugira mpola. N'agamba nti ng'obuvaamu. You keep at it until the love and power returns. Omwana ono omuyigiriza ayinza okuba nga ajja kuwaze n'adevelopinga habiti. Naye luliba olumu Katonda lw'alikona ku mutima gwe ne yeebaza habiti eno gye baamuyigiriza nga yeemaze okuyingirawo. Era kye twasomyeko mu lesoni eya Tuesday, mu lesoni eya Wednesday
lesson ya Wednesday yabadde ku kuyigiriza baana Zabbuli Katonda bye yakola ebyafaayo byonna naye nga bayinza okubikwata bukusu nefuuka habiti naye giremereko okutuusa power lweridda until the power comes back. Bangi nnyo abategendereze mu covid ono abatajja kudda mu kkanisa habiti ebadde broken kati zino bazitadde kakati okalaba nina ekyokulabirako ndowooza twalina mukulu waffe yatuyigiriza obudakiika bwenkuuza ojja kumunsasula kusoma bayibuli mu ngeri ey'obuwaze mu ngeri nga bw'oba tolina kyosomye akufulumya ebweru n'akugamba nti bw'onoojjukira ky'oyize onooliyirire n'enjiga Zabbuli 23 naye nga gikwate n'enkiyimba naye gye nagendanga nga nkula nantandika okukifumiitirizaako kino kitegeeza ki lwaki Mukama ye musumba wange lwaki naye ng'eri olina enjawulo gy'ofunyeewo gyewafunawo olina wootuuka ne weekwanira Katonda n'omweyagalira kakati ng'olwo ate okukuyimiriza ne bwe kiba kyoto soma yakutwala ekiro Nebukadneza kabaka n'olwekyo olw'okubanga obudde tubulidde nnyo akawenezide katukagumirize ddala abajja okwesabira ekyomumirembe essuula 16 yakubiriza okuyigiriza abaana bayigirize abaana n'abaana bayigirize abaana bali boadi bayinza okuba boadi gweyigiriza lwaki gwe mulimu ogwo si gwakukyusa ogw'okukyusa gwa mulala naye ng'ajja kukozesa data gwe gyokoze eki gyoyigiriza gyotaddemu. Nebukadneza kabaka yakola ekifaananyi ekya zaabu obuwanvu bwakyo emikono 6 n'obugazi bwakyo emikono 6 n'akiyimiriza mu lusenyi olwa Dduula mu ssaza ery'e Babuloni. Awo Nebukadneza kabaka n'atuma okukuŋŋaanya ab'amasaza n'abamyuka n'abafuga n'abalamuzi n'abawanika n'abakungu n'ab'amateeka n'abakulu bonna ab'omu masaza bajja eri ekifaananyi Nebukadneza kabaka kye yayimiriza bwe kiriwongebwa. Olwokusatu awo ab'amasaza n'abamyuka n'abafuga n'abalamuzi n'abawanika n'abakungu n'ab'amateeka n'abakulu bonna ab'omu masaza ne bakuŋŋaana olw'okuwonga ekifaananyi Nebukadneza kabaka kye yayimiriza ne bayimirira mu maaso g'ekifaananyi Nebukadneza kye yayimiriza. Awo omulangirizi n'ayogerera waggulu nti mmwe mulagirwa mwe abantu amawanga n'ennimi bwe munaawulira eddoboozi ery'akagombe endere n'ennanga n'amadinda n'ekidongo n'ekkondeere na buli ngeri yonna evuga ne mulyoka muvuunama ne musinza ekifaananyi ekya zaabu Nebukadneza kabaka kye yayimiriza. Era buli anaalema okuvuunama n'okusinza mu kiseera ekyo alisuulibwa wakati mu kikoomi ekyaka n'omuliro. Abantu bonna ne bawulira eddoboozi ly'akagombe n'endere n'ennanga n'amadinda n'ekidongo na buli ngeri yonna evuga abantu bonna amawanga n'ennimi ne balyoka bavuunama ne basinza ekifaananyi ekya zaabu Nebukadneza kabaka kye yayimiriza. Awo mu biro ebyo Abakaludaaya abamu ne bajja ne baloopa Abayudaaya ne baddamu ne bagamba Nebukadneza nti kabaka nti ayi kabaka obeere ng'omulamu emirembe gyonna. Gwe ayi kabaka wateeka etteeka nti buli anaawulira eddoboozi n'akagombe n'endere n'ennanga n'amadinda n'ekidongo n'ekkondeere na buli ngeri yonna evuga anaavuunama n'asinza ekifaananyi ekya zaabu. Era buli anaalema okuvuunama n'okusinza alisuulibwa wakati mu kikoomi ekyaka n'omuliro. Waliwo Abayudaaya abamu be wakuza mu bigambo eby'essaza ery'e Babuloni Saddulaaki, Mesaki ne Abeduneego bamuvunaana abasajja abo ayi kabaka tebakulowoozezza tebaweereza bakatonda bo so tebasinza kifaananyi kya zaabu kyewayimiriza. Nebukadneza n'alyoka asunguwala ne yejjumulula n'alagira okuleeta Saddulaaki, Mesaki ne Abeduneego. Awo ne baleeta abasajja abo mu maaso ga kabaka. Nebukadneza n'addamu n'agamba nti mmwe Saddulaaki, Mesaki ne Abeduneego mukigenderedde bugenderezi obutaweereza katonda wange n'obutasinza kifaananyi kye nayimiriza ekya zaabu
kye nayimiriza. Kale nno bwe munakkiriza nga muwulidde eddoboozi ly'akagombe n'endere n'ennanga n'amadinda n'ekidongo n'ekkondeere na buli ngeri yonna evuga okuvuunama n'okusinza ekifaananyi kye nakola, kale naye bwe mutaasinze mu kiseera ekyo munaasuulibwa wakati mu kikoomi ekyaka n'omuliro. Era Katonda aliwo oyo anaabawonya mu mukono gwange. Saddulaaki, Mesaki ne Abeduneego ne baddamu ne bagamba kabaka nti ye Nebukadduneeza tekitugwanira kuddamu kigambo ekyo. Sooka okomaawo. Number 1. Katonda ki anaabakola ki? Nalaba Katonda anaabawonya mu mukono gwange. Ekifaananyi kino yakiggyeewa? Yakiggye mu kirooto Katonda kye yamuwadde. Ekirooto nga kyagamba kitya ku ye? Kyagamba nti omutwe gwo gwa zaabu. Kabaka gwe mutwe ogwaki? Ogwa zaabu. Katonda yakimukola ki? Ye yakimulaga. N'avuunama wansi n'asinza ani? N'asinza Katonda. N'asinza Danyeri. N'okukyerabira nga yasoose kukyerabira. Kakati Katonda ono amwerabidde amangu ago. Teyayingira mu mutima. Yakoma wano mu bwongo. Teyayingira mu mutima. Kaakati olw'obutayingira mu mutima kyavaddira omutwe guli ogwa zaabu ogugamba nti ye kabaka wa zaabu n'akoleramu ddala ekifaananyi ekiki ekya zaabu fuuti 9. Kaakati kyali kiwanvu. Kaakati bano bazzeemu ne bagamba tetwetaaga kigambo kirala kyonna. Kaddemu okasome kakulu. Tekitwetaagisa. We don't need akanyiriri ako. Agamba nti kale nno bwe munakkiriza nga muwulidde eddoboozi ly'akagombe n'endere n'ennanga n'amadinda n'ekidongo n'ekkondeere na buli ngeri yonna evuga okuvuunama n'okusinza ekifaananyi kye nakola, kale naye mumutaasinze mu kiseera ekyo munaasuulibwa wakati mu kikoomi ekyaka n'omuliro. Era Katonda aliwo oyo anaabawonya mu mukono gwange. Saddulaaki, Mesaki ne Abeduneego ne baddamu ne bagamba kabaka nti ayi Nebukadduneeza tekitugwanira kuddamu mu kigambo ekyo. Tetulina na biseera bikiddamu. Mulowooza lwaki? We don't need to defend ourselves. Kuba balina gwe basinza gwe bamanyi yakola eggulu n'ensi. Bamumanyi? Bamumanyi. Part of our lesson today. Abasinza Katonda bamusinza mu mwoyo ne mu mazima. Mu mazima muno mulimu okutegeera Katonda gwe badiiringa naye. Ekyo baakisalawo dda. Tebeetaaga kukirowoozaako ku lwaleero luno. Olw'okuba oli kabaka. Ekyo kyaggwa dda. Kiri settled. We don't need to debate. There's no argument about it. God to us is not an argument. God is an experience. Wow. Ako nkalemerako bulijjo. God is not a debate. Si argument. God is an experience. Genda maaso. Olw'ekumi n'omusanvu bwe kinaabwe ekityo Katonda waffe gwe tuweereza ayinza okutuwonya mu kikoomi ekyaka n'omuliro, era anaatuwonya mu mukono gwo ayi kabaka. Naye bwe kitaabe bwe kityo tegeera ayi kabaka nga tetugenda kuweereza bakatonda bo newankubadde okusinza ekifaananyi ekya zaabu kye wayimiriza. Awo Nebukadduneeza wanyisibwa eri Saddulaaki, Mesaki ne Abeduneego n'ayogera nti n'alagira ekikoomi kyaka emirundi 7 okukira bwe kyali kyase. N'alagira ab'amaanyi abamu ab'omu ggye lye okusiba Saddulaaki, Mesaki ne Abeduneego okubasuula mu kikoomi ekyaka n'omuliro. Awo abasajja abo ne balyoka babasiba nga bambadde zisseruwale zaabwe n'ebizibaawo byabwe n'eminagiro gyabwe n'engoye zaabwe endala, ne babasuula wakati mu kikoomi ekyaka n'omuliro. Awo kubanga kabaka yabakuutira ddala n'ekikoomi nga kyase nnyo ennimi ez'omuliro ne zitta abasajja abo abaakwata Saddulaaki, Mesaki ne Abeduneego. N'abasajja abo abasatu Saddulaaki, Mesaki ne Abeduneego. Tulekeraawo kubanga abooluganda bajja kubisoma babimaleyo.
njagala okulaba mayindi y'abavubuka bano kiki ekyali mu mayindi yaabwe. Bagamba nti Katonda gwe tuweereza anaatuwonya. bw'anagamba the God we serve is able to deliver us from it. Ako bakamanyi bamutegeera bulungi nti asobola okubawonya naye ne bwaba tabawonyeza bakimanyira okukimanya nti ayinza bw'aba ayagadde naye ayinza n'obutayagala. Naye ffe we twatuuka mu kumutegeera ne mu relationship with him it makes no difference. Omuliro gwe tegulina kye gutukolako, tusuuleyo, tetuyinza kwawukana naye. Yagala Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'obulamu bwo bwonna n'amaanyi go gonna. Okwo kwe kusinza okw'amazima. Okusinza waliwo okutuuka ne kutabuka bakuteekamu foosi, naye bano ekibagize bano balina bye baatuuka mu ntegeera yaabwe ne Katonda ne babasuulayo n'alaba omulala owookuna alinga abaana ba Katonda n'asinza Katonda. Kakati ebyo bitukwatirako waffe abaayita edda ku Bannabukadduneeza. Kusinza kulina obuzibu obwo bungi nnyo ennaku zino ez'ekifuba. Kiyinza obutaba nnyo kifuba naye ng'ate gwe obyereeseemu. Ssebo bwe tubadde tusoma lesson eyo asoose yagambye nti ky'osinga okwagala mu bulamu bwo ky'oba osinza. Ensimbi ziyinza okugaana omuntu okujja okusinza ku lunaku olw'Essabbiiti. Ekitegeeza waliwo Abayudaaya abalala mu congregation eyo abaafukamira, abalala ne basuula bupeeni wansi ng'endongo evuze, ne babanga ababwerondesa n'abanga akalondawo so nga ali mu kusinza. Eriyo abalala abagamba anti abasinza Katonda era baba balamu. Bwe naamala okufa ndimusinzizaawa, kansooke mmala okubeera omulamu ndimusinza nga ndi mulamu. Yesu si waddiramu nti awonya obulamu bwe, awonya obulamu bwe ku lwange alumirira obulamu bwe, alibufiirwa naye awaayo obulamu bwe ku lwange alibulaba. Naye excuses ziri awo ku Bayudaaya abaafikka waawe ezibagaana okusinza zaali nnyingi. Naye bwe kitukwatirako bassebo, ku Bikkulirwa 13 ayogera ku lunaku olujja olw'ensolo ey'oku ttale n'ensolo ey'oku mazzi erikolera ginaya ekifaananyi neewaliriza bonna bonna abatalina akabonero ka nsolo. Ne guyimirira ku musenyu gw'ennyanja ne ndaba ensolo ng'eva mu nnyanja erina amayembe 10 n'emitwe 7, ne ku mitwe gyayo nga kuliko engule 10, ne ku mitwe gyayo amannya ag'obuvoozi. N'ensolo gye nalaba yali efaanana ng'engo, n'ebigere byayo ng'ebyeddubu, n'akamwa kaayo ng'akamwa k'empologoma, n'ogusota gwe gwagiwa amaanyi gaayo, n'entebe yaayo ey'obwakabaka n'obuyinza obungi. Ne ndaba ku mutwe ogumu ku mitwe gyayo nga kufumitiddwa okufa n'ekiwundu eky'okufa ne kiwona, n'ensi zonna ne zigoberera ensolo eyo nga zeewuunya. Ne basinza ogusota kubanga gwawa ensolo obuyinza bwayo, ne basinza ensolo nga boogera nti ani afaanana ng'ensolo era ani ayinza okulwana nayo. Neweebwa akamwa akoogera ebikulu n'obuvoozi, neweebwa obuyinza okumala emyezi 42, ne yasamya akamwa kaayo okuvvoola Katonda, okuvvoola erinnya lye ne weema ye n'abatuula mu ggulu. Mu 14 gye tutaasome neerwana n'abatukuvu, neweebwa okulwana n'abatukuvu n'okubawangula, neweebwa obuyinza ku buli kika n'abantu n'olulimi n'eggwanga. Wakati mu maaso gy'agenda ajja gamba neeteeka akabonero ku bantu baayo, naye nga takayina atasinzizza nsolo eyo tajja kugula wadde okutunda. N'olwekyo tukyalinayo future problem eya worship. Nze bwe nsoma Danieri, Shadrach ne Mesaki mbeegomba, neegomba kaleegi yaabwe, ekyoto kiri wali kinyooka. Ekineeraliikiriza kiri eki obuntawaanya ennaku zino obunsula buba butono nnyo. Naye bw'onootuuka ku kinene ekyo buba butono nnyo, bwekolako compromise. Muzeeyi tola ssente tukolere ku tayito yo,
okimanyi owanguzi nimpoza bulungi nnyo oli musumba naye yenkola eriwo mu ggwanga ate kakati bwesikikola ebintu tebijja kutambula enkola eriwo kantu katonotono naye ngenda nenewuunya ekyo bwe kinaatuuka amaanyi lwe tunaagafuna bali kyagenda okutuuka nga basalawo dda n'ebijanjaalo babirya ne bagaana emmere ya kabaka. What are we accustomed to? Katonda tumwagala na mutima gwaffe gwonna n'amaanyi gaffe gonna mu buntu obutono tusobole okuyimirirawo ng'aganene gazze. Katonda atubeere okwo kusinza kwa kabi. Kaakati Yesu amaze okutulaga olunaku atugambe nti kyetaagibwa kitadde ne mu mateeka. Mu Yokaana 4 twasanzeyo ekirala. Twasanzeyo omukyala Omusamaliya. Otyo omukyala ono Omusamaliya azze okusena amazzi tumugizeeko ebbanga si ttono nnyo. Naye bw'asisinkana Mukama waffe Yesu n'amugamba nti mpa nnywe. N'amugamba nti osaba otya? Nze Omusamaliya. Ng'ate Abayudaaya baali tebatabagana na baki? N'Abasamaliya. Ogenda okukakkana. Ng'amugambye nti singa obadde omanyi akusaba wandimuwadde naye n'omusaba amazzi agaki ag'obulamu. Gwe musajja gwe atalina nakyakusenya wandigajjeewa. N'agamba sirina bazze. Oli mutuufu. Walina babala bataano noono gwolina omukaaga siwuwo. K'omukazi bituuse wabi awo biri sensitive. Subject n'agikyusa n'aleetawo yakusinza. Awo nayagadde nnyo Yesu nga tusoma leeso kakambagirizeeyo katono. Kinayagadde okiraba. Omukazi ono okufaanana ffenna Yesu bw'atuwa ku subject eri sensitive. Omukazi n'ajja nga takyayagala kugenda mu maaso na subject eyo. Afune waagikomyawo. N'aleetawo okusinza. Nkiraba oli nabbi. Olwabiri. Bajjajjaffe baasinzizanga mu lusozi luno. Nammwe mugamba nti Yerusaalemi kyekifo ekigwana okusinzizangamu. Yesu n'amugamba nti omukyala nzikiriza ekiseera kijja kye batalisinzizangamu kitaffe ku lusozi luno newankubadde mu Yerusaalemi. Mmwe musinza kye mutamanyi, ffe tusinza kye tumanyi, kubanga obulokozi buva mu Buyudaaya. N'ekiseera kijja era kituuse abasinza amazima lwe banaasinzanga kitaffe mu mwoyo n'amazima, kubanga kitaffe anoonya abalinga ng'abo okubeera ab'okumusinzanga. Kyensooka okusiima ku Yesu okimanyi? Teyakaka mukazi kumuzza ku subject gy'atayagala. Ye yeesomanga ng'agenda adda ku subject. Yandibadde agimuzzaamu ko n'amala tusooke tunoganye ekiri eky'abasajja bo. Yesu teyaddayo. Lovingly he was sensitive to her pain. Yesu musajja mulungi nnyo. N'agenda mmwe omukazi ali mu kusinza ku kifo ekiki ekituufu. Ekifo ekituufu kye kiruwa? Kyakusinziza ku lusozi luno olwo lwennyini lwe baali baliko olwa Samaliya. Yesu n'addamu atya? Yesu n'amugamba nti omukyala nzikiriza ekiseera kijja kye batalisinzizangamu kitaffe ku lusozi luno newankubadde mu Yerusaalemi. Mwe musinza kye mutamanyi, ffe tusinza kye tumanyi, kubanga obulokozi buva mu Bayudaaya. N'olwekyo okusinza okw'amazima kuteeka kubeera luddawa? Yerusaalemi oba Girizimu? Najja nankumbi oba Makerere ekiwuunya? Mu mutima. Bukasa Shaloomu oba Kyetume? Nedda. Kuteekwa kubeera mu mutima. Tuli mu mutima. Tuba bakyamu okuteeka okwesigamya okusinza okutuufu ku kifo. Mu ndagaano enkadde Katonda yali akoze ebifo eby'enjawulo. Ne Yerusaalemi yakikola. Mwe baasinzizanga. Ne bazimbawo n'ekifo ekitukuvu. N'akiteekamu ne byonna byonna n'amateeka gonna. Naye agambye nti ekiseera kijja era kituuse bwe batagenda kusinziza ku lusozi luno newankubadde mu Yerusaalemi.
n'olwekyo okusinza okw'amazima tekubeera tied to a place. Kituufu. Newankubadde tubyetaaga, newankubadde Yerusaalemi gyali, naye kyewuunyisa Yesu Kristo bw'afa n'agenda mu ggulu, kino kye yagamba omukazi kyatuukirira. Kyatuukirira kitya? Ejjiji bwe lyayabikamu, endiga n'edduka, Yerusaalemi eby'okusinza n'okuwa sataaka ne bikoma. Center of salvation nga tekyali mu Yerusaalemi, nga si erikyali ekkubo. Ekkubo lize mu Yesu Kristo, ekkubo n'amazima n'obuki n'obulamu naguno gujwa. butereevu. Kakati n'agamba, njagala nnyo obugambo bwe yakozesezza obuddemu abasinza Katonda bali mwavuddemu principles 3 ze twafunyeko outline wano. Olunyiriri lwa 23. Naye ekiseera kijja era kituuse, abasinza amazima lwe banaasinzanga Kitaffe mu mwoyo n'amazima. Yesu Kristo atandise okufunziza ddala okusinza okutuufu bwe kuba. Number 1 ku principles 3. Awo bw'agamba nti abasinza amazima, wanaagamba nti yet a time is coming and has come now when the true worshippers abasinza amazima. Yesu bw'agamba nti eri abasinza amazima, mu statement yemu agamba nti eri abasinza obuki. Kitegeeza nti abagamba nti waliwo abasinza obubi, abatasinza mazima. True worshippers. Mu kusinza waliwo twagambidde nti ffenna tuli bakristaayo, buli asinza ayinza okusinza yasinziriza naba. Eriyo okusinza okutuufu okw'amazima n'okusinza okuki okutali kwa mazima. Okutali kwa mazima. Number 1. Ekyokubiri, mu Luganda yakiyise mu lunyiriri olwo lwe lumu era abanaasinza mu mwoyo. Ekiseera nakati kituuse. Abasinza mu mazima lwe banaasinzanga Kitaffe mu mwoyo n'amazima. Otyo abasinza Kitaffe bamusinza mu mwoyo naki? N'amazima. Abalinga abo soma olumaleyo. Kubanga Kitaffe anoonya abalinganga abo okubeera ab'okumusinzanga. N'ako kakulu, the Father seeks abasinza eri abasinza eby'amazima n'abasinza ebitali by'amazima. Naye bano abasinza eby'amazima Kitaffe baakola ki? Abanoonya. Okusinza kikulu nnyo, okumanya kikulu, ne Katonda anoonyaamu abasinza n'amaki n'amazima. Agenda abalobolamu. Ka principle ak'okusatu akavuddemu kagamba nti yet a time has come, the spirit in truth, yet the kind of worshippers the Father seeks. Olwabiri Katonda gwe mwoyo, n'abo abamusinza kibagwanira okusinzanga mu mwoyo n'amazima. Katonda gwe mwoyo, n'abo abamusinza, mu Luzungu yagambye they must. Abasinza Katonda nga bw'ayagala, they must. Tekiriko option, tekiriko alternative, tekiriko kuwannaanya. Bateekwa kumusinza mu mwoyo n'amazima. Musumba njagala okwataganya ebintu bino bibiri, omwoyo n'amaki n'amazima. Kubanga abantu bangi balowooza omwoyo bakirowooza nga kintu kirala, n'amazima nakyo kintu kiki kirala. Mu lesson kyabaddemu ku paati ya Tuesday. Njagala otusomere kapaati akaka nti true worship of the Lord must be in spirit. Okusinza okutuufu okwa Mukama kuteekeddwa okubeera mu mwoyo. Kwe kugamba kulina kusibuka mu kwagala Katonda. Gwe mulamwa olw'ebyo by'oyiseemu, olw'okumumanya ng'omuntu. Eddiini eva ewa Katonda y'eddiini yokka ejja okutwala abantu eri Katonda okusobola okumuweereza mu ngeri entuufu.
era tuteekeddwa okuzaalibwa omwoyo wa Katonda. Yes. Kino kijja kulongoosa omutima era kizze bujja ebirowoozo nga kituwa obusobozi obujja olw'okumanya n'okwagala Katonda. Kijja kutuwa obuwulize eri byonna by'atulagira. Yes. Kuno kwe kusinza okutuufu, kye kibala eky'okukola kw'omwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu kyova olaba Yesu yagamba ddala ddala nkugamba nti omuntu bw'atazaalibwa mwoyo tayinza kuyingira mu bwakabaka bwaki. N'obulokozi tebusoboka, n'okusinza obusinza tekukola ki, tekusoboka. Kakati neyongere maaso obudde tuwulya genda ku maaso katono. Ngendeko mu maaso. Mu kiseera kye kimu okusinza kuteekeddwa okuba mu mazima. Tuteekeddwa okubeera n'okumanya Katonda okw'amazima. Okwaki ki kyali ne ki kyatwagazisa ffe mu bigambo ebirala. Enjigiriza y'eddiini nayo mweri muno. Laba nga bwe kirina amakulu okugeza okumanya nti tusinza Katonda atayokera abantu mu geyeena ey'emirembe n'emiki. Kyagamba amazima getumanyi ku Katonda tugajjawa? Tugambye ku ye oba mu kigambo kya okwagala Katonda nsinziira ku ki? Kwebyo by'oyiseemu byakukoledde, byankolera, oba bine byakukoledde. Okusinziira ku ki? Ku byawandiikibwa. My knowledge is informed by scripture. Katonda ono nga simutegedde mu byawandiikibwa nga bwafaanana siyinza kumwagala wadde okumusinza. Ekimunjagaza ngenda mutegeera mpola. Ebyawandiikibwa bino binnuŋŋamya okutegeera Katonda bwe mwagala. Okwagala kwe kuzaala okusinza okw'amazima. Eriyo abatabitegedde bulungi ne batamutegeera naye ne balowooza nti basinza naye nga tebasinza mu ngeri ye gy'ayagala. Ekyokulabirako twakisanze mu Makko 7 olunyolo 10 olusooka tobikulayo tewali budde. Naye nga Abafalisaayo baalumba ne bamugamba nti kaakati ssebo basajja bo lwaki balya emmere nga tebanaabye mu ngalo ng'obulombolombo bw'abajjajjaffe bwe bukola ki? Bwe buli boogera mazima. Obulombolombo bw'okunaaba kwabwe nga bagenze mu katale ne bakoona ku balina ebibi ne bakomawo n'ebibi ebyo ne babinaaba emirundi 7. Obulombolombo obwo tebagambye nti Katonda yabubawa bw'abajjajja baabwe bw'abajjajjaffe, naye kakati babukakaatika ne babugatta ne mu kusinza. Kituufu. Yesu n'abaga nti bannanfuusi mmwe mugulumiza obulombolombo bwammwe okusinza ki? Munsinziza kiki? Bwereere nga muyigiriza amateeka g'abantu ng'ebyokukwata. Munteekamu ekitiibwa kyakuki? Kyakumimwa. Kisoboka ng'oyala okutegeera obulungi details ezikwata ku kusinza Katonda ze yawa ziri mu kifo kitukuvu. Mukola bwe muti, mukole bwe muti, mukola bwe muti. Details zonna mweziri. Naye details ezo si kwe kusinza. Bangi abaabikolanga naye nga tebasinzizza. Okusinza kuva mu mutima ne kutuukiriza details ezo. Era okusinza okuvaamu awo oyinza okufuna abantu. Kankibuuze ggwe, olowooza omuntu agoberedde obulungi okusinza okw'omu kifo ekitukuvu n'akusinza bulungi nnyo aba atunula atya? Asinza atya? Anyenyanyenyamuko ng'asinza baagira omuntu bw'otegeera answer is no. nti tanyenya Bagiriza lwa budde. Kyetaaga okugatta ebintu ebi. Kisoboka okusinza mu mwoyo ne sisinza mu mazima. Era ekyo ku bwedda kye njagala okaatirize. Lesoni yakyogeddeko wano nti eriyo abasinza mu mwoyo obwoyo bwe balowooza nti bali mu mwoyo naye nga tebali mu mazima nga bali abakulembeza obulombolombo obulala ate nga basinza ne Katonda byatakoze. Etteeka balireka
ne basinza mu bulombolombo obulala. amazima ge galiwa musumba Amazima Bayibuli kyeyigiriza ku Katonda, awo kyeyigiriza ku Katonda. Katonda tatugambanga nti ebibi biva bweru ne biyingira munda. Omumaliriza wa lesson eno yagambye eno mu commentary yagenze n'agamba nti abantu tumanyi okutonda Katonda. Tukola impressions of God in our minds, ne tulowooza nti ye Katonda oli, naye nga bwe tugenda okusinza tusinza impressions ze twakola ludda wa mu birowoozo byaffe ebitali best ku mazima. Kakati nga over time atutwala kirinnya mutikka, buno bubiri tubukooneko. Akasooka okusinza tekuliiko nnyo formula. Lwaki bano abangoberera kifo kitukuvu liturgy, abagoberera obulungi liturgy nga babasanze basinza obulungi bwe bati babeeraawo nga bali very Solomon, kubanga omugaati tegwazanyirwangako tegukwatibwako. Ne kabona asinga obukulu bwe yayingiranga bamusibangako n'omugwa aliko n'ebide amala yonoonera eyo, oba neba mu Isirayiri ngeri yayonoonye basikayo mukiki abantu bonna bonna nga babeeraawo. Oyinza okulowooza nti okusinza okutuufu, era tulina makanisa agasinza bwe gatyo. Naye twagenza okulaba nga Dawudi aleeta essanduuko ya Mukama. Dawudi n'abuuka n'azina amazina n'enkutu neyagala okugira, mukazi we n'amunenya. Mulabe kabaka omulamba bweyijaguula mu bantu. Dawudi n'addamu ekibuuzo naga nti nejagulidde mu maaso ga Mukama. Era ye yasalawo oba asiimye batasiimye siggwe. Tumanyira ku ki nti kabaka Katonda yasiima? Byakatonda bizibu. Yasiima omuzinyi. Siyinza kugamba nti yasiima. Otidde butimba. Naye kyemmanyi nti yagamba omukyala nti tajja kuzaala, era Mikali teyazaala mwana. Naye olwamala Dawudi olwamala Mukama Katonda n'amusiima nnyo, n'amuwa ekisuubizo ekitagambika, n'amukola atya. N'olwekyo bisaanamu ku combination, naye combination ogibalansinga otya bw'oba ojaguza obutasukka mba weyotera muliro gonya n'akala. Mwetaagamu ku mazima, era amazima ge twagasanze mu lunyiriro olw'okujjukira lwe tufundikira nalwo. Olunyiriro olw'okujjukira lwayogedde ebigambo bino. Muwe Mukama ekitiibwa ekigwanira erinnya lye. Muleete ekiweebwayo, mujje mu maaso ge, musinze Mukama mu bulungi obw'obutuukirivu. Naye waliwo twabudde tusomye n'agamba beautiful anti weewo beauty of holiness. Beauty of holiness kyeki? Katonda bamusinza nga bamusinza mazima, bamusinza in beauty of holiness. Katonda mutukuvu bamusinza mu ngeri entukuvu. Kituyamba kitya okukola balance? Beauty of holiness ng'oyagala okukigeraageranya kyabadde mu Bakolinso mu by'omumirembe eky'oluleme 16:29 gye twalusanze. Mumuwe Mukama ekitiibwa ekisaanira erinnya lye, ekigwanira erinnya lye. Okusinza si kwa mu mutima, gwa mu mutima. Omutima gwe gumu, gwe gubalansinga nti ekintu kino kyenkola kiweesa Katonda ekitiibwa, so tekigulumiza nze. Mu luyimba luno lwennyimba ngulumiza Katonda so sinoonya kugulumiza nze. Mu mazina ge ntyabula ngulumiza Katonda so sinoonya kola ki. Omutima guno guteeka okupimira. Kankuwa ekyokulabirako. Bano ab'omulembe guno abaaliwo ab'amawanga amalala nabo baali basinza. Naye njagala nkuweeyo incidents 3 ez'okusinza kwabwe. Kalumeeri, tugende ku lusozi Kalumeeri. Eriya waali asinza Katonda. Nabali webali nabo basinza Katonda. Bamusinza batya? Bwe yalwawo okuddamu ne bakola batya? Ne beesala emisale, ne bayiwa omusaayi, ne babuuka, ne bakuba enduulu, ne baleekaana. Bayinza n'okweyambula beeyambula. Oba beeyambula balabe bulungi. Ono bwe yatuuka okusaba n'agamba nti ekyoto kyonna mukifukirire amazzi. Mukifukirire amazzi. Bwe yamala n'akola ki? N'avuunama. N'asaba. N'agamba nti Katonda wange. Ku babiri abaani siini ki yali beautiful? Iriya. Kakati Abamowabu
Balaamu bw'alemwa okusuula abaana ba Isirayiri. Balaamu n'agenda ayiya pulaani ne kabaka w'e Mowabu n'agamba nti Katonda abo anaabaye abalwanyisiza kennyini mujja kubawangula. N'agenda awa kabaka amagezi nti sintandika okusindika ebikazi mu nkambi y'Abayisirayiri bigende nga biyitaayitamu omubwe biti bigende nga biyitaayitamu buyisiyisi babimanyize amaaso bakolemu omulimu gw'enjiri anti byabayita eri ewaabwe mujja bannaayo sebaatandikirawo ne bayitamu ne babamanyiza amaaso ebyavaawo ne babayita tugenda kuba n'okusinza nga bategeka mukolo okumpi wali n'enkambi. Omukolo gwe baakola gwa kabaka Katonda Ishita gwa bukaba. Baasimanga empagi mu ttaka ng'erina amakulu gaayo abakulu mukitegedde. Empagi eyo gye basimbye ku ttaka mpanvu nnyo bagisibako obugwa waggulu. Obugwa obwo ne buleebeeta eno wansi. Abakyala abaakula ne babukwata ne bakuba endongo n'ebitaasa nakinaki ne batandika okuzina nga beetoolola empagi eno nga bazina kuki naye engoye agenda amansulako lumulumu abatunuulizi kati ne bano bazze baavuddeyo eri mu Isirayiri bazze bali eri wala basooka kubeera bali eri bajja basembera mpola. Abasajja abano Abamowabu abazze okusinza bw'asituka wano ng'ayolawo gw'ayoddeyo nga bakola ebyobuseegu ogenda okakananga nabali abazze beegasseemu okukakananga n'omu ku bakadde bennyini omukulu w'abakadde Zimuli azaayoddeko zibi yalaba tekimumalire n'amwetikka n'amutwalira ddala ne mu lusiisira. Fenkansi okusinza okwo kuli beautiful. Tekuli beautiful n'akatono. Abantu abasinza Katonda ne bamuwa ekitiibwa ekisaana erinnya lye bayinza okukola ebituukaawo. Ekisembayo bano Abamoleki abasinza Katonda nga Moleki nga baddira omwana gwe yazaala okulaga nti asimbye Katonda Moleki n'amusuula mu muliro. Katonda Moleki yabanga wa kyuma yasamibwa ati bakifumba n'ekimyuka kyonna ne kyengerera. Olina addira omwana gwe yazaala n'amukwata. Abaana abalala batunula omwana n'akula nga tamanyi ddiro balimukola ki balimuteekayo. Is that beautiful? Katonda gatusinza tumusinza beautifully. Naawe ayimba naawe abuulira samoni naawe azina amazina ndikubanga otendereza Katonda omutima gwo gukuyambe okutegeera ekiri beautiful before God nga ekintu kyokola mu butuufu kigulumiza oli so si ggwe kwerabawo oba tumaze sozi ye muyimbi batugambye okusaba Katonda kitaffe omulungi ow'omu ggulu tuyize kusinza kintu kikulu nnyo. Otuwe emitima omwoyo wakyusa emitima gyaffe tukwagale n'amaanyi gaffe n'obulamu bwaffe bwonna tulyoke tukusinze n'okusinza kwaffe kukkirizibwe mu maaso go mu linnya lya Yesu Mukama waffe. Amiina. Leero niyo okusinza